Eri abaana abagolola gwenga omanyi ogolola eno video yiyo oyinza okubeera awo nga bwe mugenda okulaba awo nga bwe nkutte paasi eyo olaba nga bwe njikutte nkulaga engeri gy'okwata paasi. Abaana abasinga mutawanyizibwa okulumwa enseke olubuto ne lubeera nga lukwokerera nga bw'ogenda mu period tokyagenda mu bulungi omusayi gujja gwa bitole. Ngenda kukulaga mmwe naddala abagolola nti paasi eno ekwafekitinga. Paasi eno ekwafekitinga nga bwe nkutte paasi eyo bw'otyo bw'olina okukwata paasi ng'ogolola. Bw'otyo bw'olina okukwata paasi ng'ogolola. Naye abaana abasinga tukola ensobi nga bwe ngenda okubalaga awo nsobi etya. Olaba ewantu awo bw'okola bw'otyo paasi ebbugumu erivaawo nga likukuba mu lubuto ligenda kwafekitinga. Gwe myaka ebiri ng'okwata bw'otyo paasi ebbugumu livooko we likukuba mu lubuto. Omuntu eyajjanga tolumwa lubuto tolumwa nseke ng'olubuto ogenda bulungi mu periods zo tomiisinga olubuto terukusalirira wogamba enseke nga zinnuma naye nga tomanyi lwaki. Mulaba nga bwe nkutte paasi bw'otyo. Paasi nga bwe mulaba w'ensonga waawo ebbugumu erivaawo libeera likukuba mu lubuto era ligenda kukukosa. Bw'otyo si bw'olina okukwata paasi. Bw'otyo ndowooza mulaba ebbugumu erivaawo nga likukuba mu lubuto ligenda kukukosa. Otandika okulumizibwa mu lubuto enseke zikulume omusayi ng'oleeta gwa bitole togenda bulungi mu period. Naye nga bw'olaba bwendi okukwata bwentyo paasi bw'otyo paasi gikwate bukiika nga bw'olaba bw'otyo golola nga ogizza mu maaso nga ogizza mu maaso so wabula togiwetaamu paasi egenda kuafekitinga mu lubuto otandika ofuna ebintu ebyenjawulo sinakindi gwe woba obadde ogolola weegendereze nnyo biki by'oyitamu kati ku lubuto lwo. Olubuto lwo terwakosebwa omuntu yajja nga olubuto terukuluma. Paasi gikwate bw'otyo togolola bw'otyo paasi bukiika. Paasi gigolole nga yeesimbye bw'oti ngereze mu maaso ebbugumu eriva ewantu awo liba likukuba mu lubuto. Liba likukuba mu lubuto kimanyi ogolola buli lunaku. Mu kugolola ogenda kukosebwa mu lubuto. Ligenda kukosa otandika complaining olubuto bana baaki paasi gikwate bw'otyo nga bw'olaba awo. Paasi gikwate bw'otyo ogolole olugoye. Era bw'obadde okikola paasi ogikiika bw'otyo nga bw'olaba bw'oti kikyuse mukwano paasi nga bwe ngireseewo awo